bategeeza nti mu kaseera kano mukama waffe omumyuka wa Prime Minister Alhaji Ali Kirunda Kiveyinda atuusa atwegase. Sebo Honorable Kirunda omusajja oyo tulina ebyokuyiga binene ku ludda lw'obusiraamu nga biri mu Honorable Kirunda Kiveyinda. Munzikirize zirimu nate bannange sebo mbuga nzikiriza bazzukulu bano basooke bayimirire baganda ne bannyina ba Dr. Anas Kalisa musooke muyimirire bulayimu bwe tunaaba tugenda okulaga abaana yajja na kuyimirira ne mu baana kubanga ekikye kya mirundi ebiri. Oli beba oluganda lwa Dr. Anas Kalisa. Etyo bannange obudde bwebwo yona abadde n'eddala sawano batukirize nabo okuva wano ku 7 tugenda ne Wandegeya tuvaayo ku 8 9 n'ovuga Dr. Kalisa olugendo lwe Ruhama n'oga nti onoomuziika okujjako ku ttaala kutandika mu ssaawa 4 n'okweyongerayo. Tugamba katumalirize Dr. Kalisa bantu balajana abasiraamu waliwo aŋŋambe n'aga nti kati tugenda mu kulonda ani agenda otuliiraliira mu by'okulonda byakalulu ayenkana Dr. Kalisa bwatyo Allah naye abaganda baga nti awakula ennume tewakula emu. Kamwango omumyuka wa Katikkiro wa Buganda Professor Twaha Kawase tusanyusa okulaba Sebo Kampala Alhaji Eliasa Lukwago Saalongo muzikirize Kamwange Mbugo okutegeeza nti mukama waffe Vice Chairman w'ekibiina ekiri mu Buyinza Alhaji Moses Kiwongo Kamwange yatuuse ssaawa nga 2 emabega eziise. Mukama waffe tola ku salaamu Mbuga akakasiza eddala nti oli wa alaikum salaam wa rahmatullahi naye waali ti Farida Nambi ayagala okujja mu kifo kya memba wa Parliament w'abakyala mu Kampala naye waali Mubasi ono wajema Fatuma Mubiru naye ekifo kye kimu ekyo naye waali bakama naye ng'akutte kaadi ya Nupu Shamim Malende baŋŋambye waali. Munzikirize mbategeeze ono mugole twetaagamu wano Justin Buluda yaffe y'amangu tukukulisa amayengo. Minisita w'ekikula ky'abantu Honorable Alhajjati Sarah Kanyike Sebaggala n'ebigambo ebyo kansembeyo betugenda abagenda okwogera si bangi nzikiriza mukama wange ndeete bazzukulu bano bajje batuusewo bakabeebaze n'abantu wange abava nyumba ya Haji marehemu Abdul Kalisa mujje mutuuse obubaka manguweeko obudde naye ya investinga
mwabo motoka abadde avuga mpya motoka mpya mwebale bantu mmwe okubeera nga mutegedde kyemuteeka okukola mu nsi eby'essente byo bye tuyogera fakusanga 10, 15, 20, 10, 15, 20 wamwe mugenda tukola tutya mutya mmwe yali His Excellency President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni era mu maaso awo nga twagala empisa luno olusozi lwe muliko lwa bayivu olusozi lwe muliko lwa mpisa nina ekivulu kumpi ayagala okukola obuyayi nja kutwala mu kivulu ate I have the capacity okusitusawo n'ogenda nziramu I repeat onaze representative wa president ku mukolo guno atayagala fulumawo Naam ebyo sibya is open tumukunde sinnamanyi kikyoliko obojjaddi je n'omugisha muntu nakugambye ddoli wange I'm telling you ate njogera bwetyo jokingly naye mba nkakasa kyobola wante tuzibirawo muntu era omwana w'amaka gano President Yoweri Museveni protocol ne security bwe tugamba nti yajja enkya nga tugenda nga twera enguudo nga tumulindirira amaka gano maka gammwe mwenna njagala nkuliseeyo Honorable Robert Kyagulanyi kulikayo kubanga wajja n'okiika embuga mukkirize mbategeeze nti waliwo omuwala awo bamuyita Honorable Lydia Wanyoto National Chairperson ow'abakyala ba NRM era nga ye flag bearer owa Mbale City ajja agira mu baasi ninawo muwala guliko naffe twagala tukumanye komawo Engineer Katumba mukodomi wange mulabye ina ilahi wa ina ilahi rajiun tuzze wano okutuusa okusaasira kwaffe ku lw'okufa ow'okutwalibwa kw'omugenzi Sheikh Professor Dr. Kalisa waliko ekintu kikulu kye yabagamba Muhammad Lekin n'abooluganda n'abagamba nti mukuume erinnya nti anaawulira nti erinnya limuzitowalidde alidde ekintu ky'erinnya kintu kikulu waliko ebintu ebiri wano ku nsi ate bye tutagenda nabyo nga tuvudde ku nsi ekyennaku bye bituleetera ebizibu ku nsi ate ebintu bye tutakola ki bye tutagenda nabyo amayumba ngaago emmotoka ng'ezo n'ebintu ebirala eby'oku nsi bikulu tubyagala era Katonda abitwagaliza era tubifuna bivaamu ebizibu ne bituzitowalira we tujja amaaso ku Katonda ne tubi simanyi mu Luganda to worship them okusinza ebintu eby'oku nsi kye kituleetera emitawaana ne tubisinza ate nga tugenda kuberekawa ku nsi emmotoka ezo zemulaba ze tuvuga efuna accident mudakiika ntono mala sebo
otubuuziza nti fena mugenda kutukuba mu ttooki fena abakola ki abanoonya obukulembeze era kirungi era we kyandibadde naye ate ekizibu ffe politicians ngeri gye mutulabamu twetunda kukwata akazindaalo osobola okweyogerako abantu bagamba nti yoyo naye enjawulo eri wakati waffe ne Katonda ali mu ggulu ffe abantu tugoberera abantu bye boogera. Katonda ye asoma ki ekiri mu mitima gyaffe era okutegeera omuntu tosobola kutegeera omuntu kuva mu byayogera omutegeera kuva mu ki byakola. Ensi eno bwe tuba nga tutuusizza ku leve eyo ensi ejja kukyuka. Budde yonna obweraliikirivu si busiraamu bwokka kubanga n'amawanga waliko abantu abeemulugunya nnyo mu ggwanga. Ebintu eby'oku nsi bwe biba nga bikyatutaawaanya abantu bajja kusigala nga beemulugunya. N'abasiraamu beemulugunye, oluusi abannakatoliki beemulugunye, oluusi abaprotestant beemulugunye, oluusi pentekosi beemulugunye, n'amawanga nago geemulugunye. Nga tetukyusiza mu kintu ekyokulaba nti omuntu kyayogera kyateeka mu nkola. Ffe tukyali kibiina kito, abantu tebanatutegeera bulungi naye bajja kututegeera kubanga ffe mu nzikiriza yaffe kye twemanyiiko tumanyi nti tuli nsigo y'ebibala ebiwooma. Katonda bw'aba ayagadde n'atubeera n'ekisa ne tukwata eggwanga lino, eggwanga lijja kukungula ebintu ebibala ebiwooma. Kitongole ekyo ofiisi enkulu za ziri Makka abadde representative w'amawanga ga Afirika, representative wa Afirika mu academy eyo batuweereza obubaka. Njagala ba general okubazaayo bateeke ku line kubategeeza nti bakama bange ba general era eno mulwawo okujjayo mwenna mwogedde tewali ayogera ku mukulembeze wa Busiraamu mu Uganda. His Eminence Supreme Mufti wa Uganda wali. Your Eminence kiriza sajja abakulu bano oyimirireko mukama wange bakulabe basobole okulannamyanga protocol nga babadde boogera mu nkuŋŋaananga zino. Oyo ye Sheikh Sulimani Kasule Ndirangwa. Oluva ekinoni awo ng'ogenda ewammwe akatawuni katono nnyo awo Kiraya Ngoma ng'okyama awo we bamuzaala. Yajja mu bukulembeze buno oluvannyuma lw'obukulembeze bwe twali tulonze nga bukulemberwa Sabaani Mubajje. Yatusanga tufumba nva zaffe ng'Abasiraamu tuwuuta twongeramu otunnyo tuwuuta n'azikwatamu. Ne tumugamba tukolimidde genda. Era ekikolimo kyaffe gye kyalaga omukulembeze w'eddiini baamuteeka mu mbuga z'amateeka mu ddoko. Siga nti mwenna bwe batadde mu ddoko mwali babi naye ono kikolimo kye kyali kimugoberera ne bamuteeka mu ddoko awabeera ababbi ba buli kimu abavumbuzi b'emmere abaki we yayimirira ne eganduula y'Obusiraamu. Kyova olaba nze ngenda ne ntulira Interreligious Council ne ngyewuunya ng'oye mukama wammwe ebikolobero bye mulaba emisana ttuku owulidde. So twagala ekyawumeeya twagamba tujja mulaawa ebitagezaako okukwata ku umeeya ekyo twamugamba. Ate kati yakomye bwe tutyo ne tugamba tetujja kusobola musajja mufere ffe katugende tubeere ne tusaba omukama waffe embuga n'atukkiriza ezo ze headquarters zaffe wammanga awo. Era mu kintu ekyo
nze nkulira abamaseeka abo bonna bomulaba bwe mba mubaagala nze gwe muyita bw'onooyita gw'oyita ng'ali mulina babiri ekyo kyammwe kikutukira eyo onoba tonnatulaba. Nze spokesperson mu ofiisi ya mukama waffe oyo, nze PRO mu ofiisi ya mukama waffe, imaamu w'abayimaamu era yenze. Kasozi olina kyowakana kati njagala otandika okunnoonya ng'onnoonyeza mu ezo olunaku olwali mumanye nti onoonyeza PRO enkya jangu onoonye imaamu w'abayimaamu ode Kasozi gw'olowooza nti onaayogera bwogezi bigambo eyo Makindye n'oyitayo tojja kuyitayo ssebo jangu owulire nkukwateko mu mutwe tutambule olugendo insha Allah. So nti yali yeegaana emyaka gyonna tatunda nga bya busiraamu naye abalamuzi baakikakasa nti yatunda ebintu properties z'obusiraamu. Takomanga nakati akyatunda. Era mwamuulidde aka video kabadde katambula nga mukalu wallahi yaguma. Nali ntya ninga abaana bano bakifeesi nobbe essimu leero ne bakuba ne bakujjako eriiso. Jo nobbe ekirala ne bakuba ennyindo ne bagiteekako. Jo nobbe aba yaguba kati noono mubajje yaguba era kyobola yaga nti atize ebyo ebyokumpita omubbi si kyabitya. Naye yawaayiriza kino kigende ku record. Yawaayiriza Honorable Kuteesa tatwalanga faamu yaffe esembabule. Mubajje yagiguza omuvubuka bamuyita Justice. Alina wooteeri eri Antonde gwe yagiguza. Kati Justice amugamba njagala ttaka lyange lye mwanguza. Kakati mubajje bano abalimu mutabani wa Honorable Kuteesa mukoddomi we bampangisa emyaka 15 abuzaako emyaka 6 gigweko 25% bagitwalira mubajje n'agirya. Kakati neza Justice yazirya. Wallahi ogumye naye abantu lwe banaanyiiga bajja kukuba wembe ey'okubiri. Ebintu twabikooye era kyobola twasalawo ne tugamba nti please tetukyayagala kutagala lakum dinukum waliya dini. Either you are with them or you are with us. Kyekyo kye twagamba. Situwagala kuyimirira otagala tujja kukuba amakuuli. Genda obeere n'ababbi banno jangu obeere naffe obeere nga tolina ssente naye nga tobbye. Oba oyagala mubajje genda omuntu aguma naga nti ebyo tewali akyakolera nze naguma nanywera. Abali wano nga munnammwe yoyo munnammwe. So ffe ne tumuvaako ne tujja ne tulonda Supreme Mufti Sheikh Sirimani Kasule Ndirangwa emukulembeze waffe. Nzikirize kaseera kano nga bwe tugenda mangu mpite mukama waffe omulodi wa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu naye simuleetera mu kapasite eyo yabwa memba ba palamenti wabula muleeta ng'eyagenda okwesimbawo kuba pulezidenti nga banne baganda be bali mu kiko ekimu. Kama wange tafadhali mashukura. Abavuganya bannange Ssebo General Henry Tumukunde, Ssebo mukwano gwange ate mukoddomi wange w'entungamo General Gregory Mugisha Muntu, bakungubazi bannange mwenna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusaidi wano nina mukwano gwange kamusaba sembereko omwami ono bamuyita Twaha Ali Buken naife kubanga munubi twamukazaako Nubian Ali nga ono mukwano gwange bwetuwangadde era bwetulowooza ffenna okumala ebbanga lyonna. Bakadde bange yenze Kyagulanyi Ssentamu Robert lyantumibwa jjajjange Hajat Aisha Kyosimbonanya, Hajat Aida Kyosimbonanya muwala w'omugenzi Haji Musa Galyenkanawa ematanga ng'oyo jjajjange ye yankuza okuva nga ndi muto, nze nazaalibwa mu lutalo
naye jjajjange oyo yantuuma erinnya eryo era nali manyiri erinnya lyange paka we nalaba kityange ku myaka 8 kufuna erinnya lya Robert. Jjajjange oyo kati aweza emyaka 95 ye muzadde yekka gwe nkyasigaza ku nsi. Tewali maama tewali taata, naye jjajja yazaala maama akyaganya okufa alinda kulaba ku Uganda empya insha Allah. Muyinza okwewuunya empisa ennungi gye zijja, muyinza okwewuunya omusingi omulungi gye nagujja. Nze ndi mwana w'Abasiraamu. Njagala okusooka okubagiza muganda wange ate mukwano gwange King Kalisa ne famire yonna okufiibwako omuntu omugundiifu bw'atyo. Naye era ffenna tukungubaga kubanga tufiiriddwa omuntu w'enjawulo, Dr. Kalisa. Zeno Dr. Kalisa nalinga mmwe nga mwegombera ku distance, naye nafuna amasanyu lwe yasooka okunjogerako ne ngamba nga nfuse wa kabi, era nakubira Nobia ne mugamba olabye Dr. Kalisa bw'anjogeddeko. Neesanyuka nnyo kuba y'omu ku bantu bempa ekitiibwa ne guno gwaka. Naye ate era Dr. Kalisa nga bwe mumanyi ye teyeekiriranya, okola ekituufu ajja kiwaana, era bw'aba n'obutali bumativu tojja alinga muzaata. Kale nno mba ndi awo nkyali mu kusanyuka, ate n'akomawo mu lundi omulala naga Kyagulanyi yabadde njamusiza yagenze nayogera ebigambo nga byonna byayogera biri ku point, nate nagenze okulaba nga byaddamu kati sikyayagala. Ne ngamba bannange kiki oba ndi ku kifu, naye bwe njagala ennyo okumanya ate nga bwe bankuza nti weetowaza naddala ku bantu abo abamanyi. Nasala amagezi nenfuna appointment ogenda okusinkana Dr. Kalisa. Ne mugamba Dokita, wanvimbisa luli abantu bonna bamanyi nze nsinga, ate wagenze nungi waka amazzi kyekyabaddewo nga bwabadde asekaseka n'agamba wagenda n'obyogera byonna n'osawundinga nga bali bamandera, naye ate wagenda okomawo ngiruyogera kyekimu. Nantegeeza nti ffe tuli bamanyi, tumanyi buli kikyamu ekiri ne gavumenti eno, tumanyi buli kikyamu ekikoleddwa, tetwagala kubitujjukiza. Gwe ogenda tukolera ki kyetwagala okumanya? Enkyamu okulyoka okubakkirizisa nti twetaaga ate ekisingawo. Era tubadde nga tuwuliziganya ne Dr. Kalisa. Nja kutwala ne guno omukisa obategeeza nti mu bye twayogera ennyo nabyo, naye yagamba ye atuwulidde zi movements zijja, emigendo gijja, ne mulina okubeera organized. Kati ongamba otya nti mugenda kukyusa ensi temuli organized, tolina kibiina kya bufuzi kiwandiise. Ne mwe namunnyonnyola nti munnange people power bagano giwandiisa, naye ne bafuna omuntu n'akifuula NGO yalabirira abakadde. N'agamba kati ongamba otya nti n'ogenda kukola ki, ogenda kuteekawo enkyukakyuka. Era namusinkana nga tewakyabula myezi 5 kwewandiisa. N'angamba olaba kati ongamba otya nti mugenda kwesimbawo, simanyi mulina ttiimu naye temulina yadde ekibiina ky'obufuzi. Ebigambo ebyo nga byaŋŋamba nga mbinootinga mutwe, naye era nga mmanyi embeera gye tulimu twali tetusobola kuwandiika kibiina kya bufuzi. Kaakati naddamu omusinkana nga mu magezi ag'enjawulo twayisizaawo ekya NUP. Kutunga wasekaseka n'agamba oli muyaaye. Era ne mugamba Dokita, amagezi ge watuwa twali tugayina. Naye nzijukira olunaku lumu olw'enjawulo we nasembayo okusinkana Dr. Kalisa. Twali mu kuziika juzi nga tuwerekera muganda waffe Haji Nasa Ntegese Baggala. Era nsikana nzize ebbali n'angamba obadde oyogera bingi nnyo, kati kansuubire nti essaawa zino tetugenda kuwulira ng'okaabakaaba, ng'oyoyoma, ng'ogamba kino kibi kino kirungi, wuuze ng'ogamba oyagala kwesimbawo. Kyetwagala okulya kyokka kyekyo kye mugenda okukolera Uganda. Basebo ne bannyabo ensonga lwaki ne mukwogera kwange nagambye nti tuclosinze the book of Lamentations ne tu openinga the book of Acts. Twagaddewo ekitabo ekyokukaaba oba okwemulugunya ne tugulawo ekitabo ekya plan. Kyanaku nnyo tisisobodde musinkana mu biseera eby'obulamu
naye tuli wano leero. Njagala okukozesa omukisa guno bakadde bange nga mmaliriza okwogera ku bweyamo obwange ng'obweyamo obwa bannange benkulembera nabo n'obweyamo obw'ekibiina kya National Unity Platform okuba ettooki mu Uganda gye tuyita Uganda empya. Obudde tebusobola tumala okwogera ku byonna. Obudde tebusobola kutumala okwogera ku kubonaabona abasiraamu kwe bayiseemu oba kwe bakyagenda maaso n'okuyitamu. Naye njagala kukozesa mukisa guno okweyama mu maaso g'ombuga jjajjaffe jjajja w'obusiraamu, okweyama nga tuli wano ku lusozi olukulu olw'abasiraamu mu Uganda, okweyama eri abasiraamu abali wano, abasiraamu abali mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo n'abasiraamu abannayuganda beetoolodde ensi yonna. Abo abasiraamu bajjajjange, bakojjange, bakojja Kusaini, bakojja Isima, bakojja Faruku, nti nga ndi pulezidenti w'eggwanga lino wagenda kubaawo obwenkanya. Njagala okukiddamu mbasuubiza abasiraamu maaso g'ombuga nti nga ndi pulezidenti wa Uganda abasiraamu bagenda kufuna obwenkanya. Mbuga kikafuuwe okukwata bannayuganda babiri ng'omu musiraamu nga muganda wange ono Ali ng'omulala si musiraamu Nganze Robert, oyo atali musiraamu yeeyimirirwe ate omusiraamu asigale mu kkomera naye nga bali ku musango gwe gumu. Ekyo tekigenda kubaawo mukadde wange. Tekigenda kuddamu kubeerawo okutta omusiraamu yenna naddala ow'eddala erya waggulu oba munnayuganda yenna ne watabaawo lipooti efuluma. Tekigenda kuddamu kubaawo nga bwe kiri olunaku lwa leero nti bannamateeka batugamba somebody is innocent until proven guilty or until he or she pleads guilty. Nti omuntu abeera talina musango okuggyako ng'ekkooti emusalidde omusango oba okuggyako ng'akkiriza omusango. Ekyennaku mbuga wano mu Uganda bw'obeera musiraamu n'okwatibwa musango gubeera gukusinze paka nga kkooti esazeewo nti tegukusinze. Ekyo kikafuuwe nga nze pulezidenti bakadde bange. Baleme kirekera ffe ng'abantu. Mukadde wange nze omulimu gwange gubadde gwa kuwa bukulembeze. Era kati nebala nti ndi ku ballot paper, ndi ku kalulu. Omulimu ogwo si gwange nzekka ng'omuntu. Si gwa abasiraamu bokka bakojjange. Si gwa abakatuliki bokka bakitange. Si gwa abaprotestanti bokka bammange. Wabula gwa buli ddiini, gwa buli munnayuganda. Ffenna tusaba obwenkanya. Mwenna mwakirabye nga ffenna twagenze ne twewandiisa ng'abeesimbyewo okuba pulezidenti. Naye ate bwennyini nze nenkwatibwa nenkubwa nensifubibwa kamulali obutafaananako muntu mulala. Naye twebaza Allah yali waggulu nti buli ekibeerawo kyongera okulaga amaanyi ge, kubanga tewali yali amanyi nti akaana akaazaalibwa mu lutalo lwabwe kati ate ke kagenda okuba nga katolontoka ne bajjenero olunaku lwa leero. Nja kwebaza bajjenero abantu balamu betwesimbyewo nabo naye nga tusobola okutuula wamu ng'abooluganda abeere jenero waddala aleme kutya ka Dawudi akatalina yadde emmundu oba ekitala. Ffe abakristu tulina ekyawandiikibwa mu Bayibuli ekigamba nti Katonda oyo yali waggulu yayamba akavubuka akato ke bayitanga Dawudi ne kafufugaza omulwanyi namige gwe bayita Goliasi kuba kaali keesize Mukama Katonda. Era katusuubire nti ne ku mulundi guno Katonda agenda kukozesa generation yaffe okulaga amaanyi ge, kuba baganda bange tujjukire tetuli wano okulwa amagezi gaffe, tetuli wano okulwa amaanyi gaffe. Simiridde mu maaso gammwe kuba nze nsinga okumanya eby'amagye oba ebyobufuzi, wabula ndi wano okukiikirira mmwe nammwe okubajjukiza nti Katonda bwe tumwesiga asobola okutukozesa ebyo bye tutalowoozangako tibisobola okubeerawo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nzikiriza Sheikh Muzata na era twebaza Allah subhanahu wa ta'ala amusobosezza okukola emirimu emirungi bwe giti egiweesezza. Era twebaza famire ya Kaliisa olw'enteekateeka ennungi ffenna gye twenyumirizzaamu kyalite, era ne tugitongoza ku Misitiri Hotel ku mukolo ogwali omulungi ennyo. Era ku olwo nange ne nnyingira ne nfuuka memba omujjuvu. Nja kusaba bannange mwenna abali wano, ffe ssebo jjajjaffe
ofiiriddwa abantu bangi. Tusaba Allah akugumye akusibe ekimyu asobozese okubeeza nga oweereza fe abazzukulu n'obusiraamu. Ate bakadde bange bano mbalabye buli omu ng'ayogera ba presidential candidates nga tewaliimu kutya akaseera kano okubaako ebyogerwa nange kamwa koogera olwaleero si kyangu webale kubeera mu zzaŋŋanda. Njagala okumaliriza ebigambo bino ebyekatulamu ne Sseesonko ekawempe. Eggwanga twasabye buli omu tebe tasobola komandinga nti oyo Biden mu munone waali mukube emmotoka ye mujaase mumuggyemu mumuze ewaka musibireyo. Era bwe wetaabe entaanya enetta amenvu Trump yatumidde dda naye ng'ali mu ntebe era talina kyakkola. Omusajja amutwala talina na bigambo byayogera. Kakati oyo demokrasi gwe twaliyagadde wano. Tulabe mutabani wa Kaguta mukadde wange kojjange nga naye ali wali alaaja nanti bannange ngenda naye munzikirize kangende. Naye lunaku lwe baamutongoza mu kuwa speech byagenda okukolera eggwanga. Nsonyiwa bino mbyogerera wano mu mbuga, sirina walala jjajja, sirina walala, nzikiriza ddakiika emu bbiri nti bwe baamutongoza natunudde ku mande n'agamba ngenda kufaafaagana nammwe. Ndaba omuntu yenna agenda n'atambula n'akuba campaign, agenda n'akuba laale, tugenda kufaafaagana kandi ffenna we tuli eggwanga lyaffe tuliwedduwa. Sebo mukadde wange jjajja nzikiriza na kino nkiddemu bwe twabadde kyenayogedde nga tuli ewabasajja bo Katulamu ne Sseesonko nti okulonda kuno nakugeraageranyiza n'enziika y'ekitabuliiki nga mugenda emagombe nti teri kuleeta talakini ne tahariri oba talakaini oba nti mugende kasirise teri gamba nti la ilaha illallah la ilaha illallah wotandikira nga tiyagasa avaayo ng'emmundu evaayo kabangali nga bazireeta. Kakati twebuuza tugenda mu kulonda kutya era kabe kasinge. Tebagambye nti campaign za ku Mande bagambye nti olina okuba laale y'abantu 7. Honorable Kyagulanyi, General Tumukunde, General Mugisha Muntu nkubamu akafaananyi wano ng'ovudde wano okiridde ekapera byongo o aleputongo ovuze oyiseemu ogenze ekisolo ng'olina okusanga abantu 7 oyogereremu bo oveeyo odde eno. Allah atutaase tuyite mu mbeera eno gye tulimu. Sinza kuva waggulu nga sikuloopera nti yadde tuli mu lutalo. Nze engabo y'abannakampala Ssebo Jjajja, engabo y'abannakampala Kakonge k'okukubo, olutabaalo ndukutte mu kibuga omuloodi waali. Anas Kalisa akakiiko akulira akakiiko ka research kitalo nnyo kitalo ddala. Amawulire ago bwe gatuuse ffenna wamu ne tubeera banakuwavu. Kitalo nnyo kitalo ddala bannange. Tutuusa okusaasira kwaffe namwandu n'ab'enju y'omugenzi, abaana abazzukulu n'abasiraamu bonna olw'omuntu omukulu bw'ati ow'omugaso ennyo okutuvaako ate era nga mukyo ebiseera bino nammwe mbiraba ate bannaffe bangi era batugenzeeko naye nga kitalo nnyo kitalo ddala. Amawulire ago ge nyagadde obbatuusa. Khabir sadakallahu alazim. Mukadde waffe embuga, mukadde waffe omulangira Dr. Haji Kasimu Nakibinge Kakungulu ku lw'okuviibwako omuweereza w'obusiraamu Dr. Anas Kalisa. Mbuga tukusaasidde nnyo era okusaasira ssentebe wa Hayatul Kibaril Ulama w'olukiiko olukulu olw'owaggulu olufuga obusiraamu olukulirwa Sheikh Lunanoba. Ssebo ssentebe naawe tukusaasidde nnyo ku lw'okuviibwako omuwandiisi ow'oku ntikko
ku lukiiko olwo. Dr. Kaliisa ebyonna ebimwogeddwako mazima meereere. Dr. Kaliisa abadde kyakulabirako kirungi. Dr. Kaliisa abadde yeeyisa bulungi. Dr. Kaliisa abadde musajja munnaddiini. Dr. Kaliisa abadde ayunga. Dr. Kaliisa abadde muluŋŋamya. Allah tukusaba osaasire Dr. Abdul Nur Anas Kaliisa. Olwaleero tugenda kuziika Irimu. Kubanga Kaliisa Irimu gy'alina gy'abadde nayo mu Uganda n'ebweru wa Uganda. Omu ku bayivu be tubadde twenyumirizaamu. Niyo olwaleero tugenda kuziika Irimu. Allah tukusaba osaasire Kaliisa. Byonna byakoze ebinyuwe kubanga gwe musonyi omusaasizi. Famire ya Dr. Kaliisa, baganda ba Dr. Kaliisa tubasaasidde nnyo. Mungu abagumye, abayise mu buzito buno bwe mulimu, abawe empeera z'obugumiikiriza ne Kaliisa Allah amuyingize ejjana. Ku lwa bannange benkulembera nabo obusiraamu, kigambo kinene nnyo gye tuli, kubanga Kaliisa abadde omuwabuzi waffe, omuluŋŋamya waffe. Naye tusaba Katonda naffe atuyise mu kiseera kino ekizibu. Kaliisa tabadde wa famire yokka, wabula abadde wansi yonna. Naye katusabe Katonda atuyise mu buzito buno. Sijja kusingaawo, nja kusaba Allah subhanahu wa ta'ala asaasire Dr. Kaliisa, amuyingize ejjana ey'emirembe nga Supreme Mufti. Bamasheeke bangi batufuddeko mu kaseera kano, abasukka 15, abakulu Allah abatutte. Mulabe eddibu abaali badde abaluŋŋamya baffe abatuwabula, naye nga tubaziise nga n'olwali tugenda kuziika Irimu. Allah saasira Kaliisa na byonna byakoze. Abasigaddewo mulabe omukullo Kaliisa gwalese nga mugenda nagwo mu maaso. Emizikiti gy'abadde azimba, amasomero, obuyambi bw'abadde awo abaana abanaku, na byonna byakoze. Allah tukusaba bano abasigaddewo bonna omukullo ogwo babeere nga bagutwala mu maaso. Abawalimu ekisembayo, Kaliisa abalaze. Omuwalimu bwe yandifaananye mu nsi nga likodi ze ennungi, omuwalimu nga yeeyisa bulungi, nga n'abantu baga nti omuwalimu yooyo era agwandidde okuba omuwalimu omulungi nga Kaliisa bw'abadde. Ekyo ekifaananyi Kaliisa akitulaze abawalimu. Tugezeeko nnyo nga bwe tusobola okubeera ekyokulabirako ekirungi. Allahumma gfir lahu warhamhu fil janna. Allahumma idkhulhu jannataka birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma wa in kana muhsin fazid fi ihsanihi wa in kana musii fatajawaz anhu innaka antal ghafurur rahim. Wa ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
ababanja abantu mwabategedde dda baba bagambye dda omujja okutuukirira naye temukolako oludda lumu olabeka nkiseeka mu mubanja yabanjibwa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. mwegayirire Allah kaseera kano nga talina kyatwagalako dokita okujjako edduwa zaffe lwatu enteekateeka ya Allah subhanahu wa ta'ala buli muntu kyalimu akoseddwa naye atugumiikirize isbiru fasabru jamil gumiikiriza obugumiikiriza bwe businga